Weebale kubeera ku mukutu. Leero katulabe ebigambo eby'enjawulo ebikozesebwa ku Ssaabasajja Kabaka owa Buganda. Ekisooka, Kabaka tafuga, alamula. Omutanda takyala, alambula. Kabaka talya, abeera mu bibbo. Ssaabasajja talwala, agonda. Kabaka tatamiira, yeesigama. Maaso moogi tazuukuka ku makya, asaasaana. Kabaka tayanjulwa ku buko, akuba entanamo. Nnyinimu tazimba nnyumba, akuba olubiri. Kabaka takuba mulanga, agaba olutabaalo. Omutanda tatambula, aggundagunda. Kabaka tasembezebwa ku kijjulo. Ye yennyini y'agabula buli Obuganda lwe buli ekijjulo kyonna. Magulunnyondo takyala, alabika eri Obuganda. Kabaka tasasulwa, aweebwa amakula. Omutanda abeera naddaame so si kiraamo, ekiraamo kyaffe abakopi. Kabaka taziikibwa, abulira mu kibira ekibeera mu masiro. N'antatabaalwa bw'asika omukono, twogera ku njole. Kabaka takula, ayuuguuma. Kyukyu tayogera, awuluguma. Kabaka w'abeera wonna, wadde mu kisiikirize ky'omuti, wafuuka lubiri mbagirawo. Omuteregga tayambala, asumika. Lukoma nnantawetwa tabikirwa. Yeetonderwa bwetonderwa nti gusinze Ayi Ssaabasajja twakuumye bubi. Ssebuufu bwango tabeera mugenyi wonna w'abeera, ye era y'abeera nnyinimu. Mwenyango tayenda, atabaala. Kabaka tasonyiwa, atema mu nvuba, oyo aba asobezza. Ssemunywa tasumagira, agolooba. Ssebunnya bwa musota teyeebaka, assa ku kikkoowe.